Negoza de ekutusibwa. Wabotu hiyo skure na mulonge. Ya sumayuli ya sekendri lyoka eriyeguli deli nya. Mukuita bulungi ebibuzo. Tusomesa bulungi. Elanga tulina buli kimu omuyizi. Chayandie taze. Mpaka munana Esther hot girl abera gusenega mkono wange ndiru dawa unakora lero ogenda kwebuza Esther ngane kedde tigi nkubaka kilo hapa ko okaje yo bulunjo balagenti ni wanene ku Queen of Matters High School wanene wa echuwa goma e natandi seno nakayimba che akayimba kabade Kadesta Junior School okubawa wadiri machinde Chirombe director omwami Nyanzi George ogambo cha sebo je baliko ni baliko twagala baliko agala Esther bambi netigiwe omubwa tena na wetu mnaye wetu enjera tewali chakola eh atenu by the way
nabono abana atero kubera ne end of year concert yabwe era sawa yonna tujisalako ateyo ngatubudeyo nenzi zakakayimba ka buddo ss ngera kagamba katya nti buddo gwe muziki gwe mundabye nsomba obubi ennyo ani awakana ani alumwa baizi banange bali waneno batoba nanga tenze mbasingo buto Chibaluma kati baulira bapanze muto. Matwale kate mukayimba akaddako kayimba chiwefa high school ngabatu gamba time obuche obudde katukomewo mukwano tukwana ku remote yo akunyumire tigi teka yo tugende.
gwange mukulika yo mukayimba tukayimba chi time nga kayimbira bayiwefa hill school waliri ekazo kulusoze waguru mubagaga banenge tchajjo wani ugambotya oli bulungi mukano naba tuyizo buyimba ngobwo obwa kabi enyonyini dala abone yiwefa hill school bali wali kulusoze waguru joinzo basanga munange basomero walungi bambi walabika bulungi ndoza tigi otegera yo bulungi katugende ko mukayimba akaddako kayimba chi Merry Xmas ze nayingide da mu mudu ya Christmas temu mpakanya ayayayaya uena kulia nyama kwemza ina museranga batugamba Merry Christmas pandanga Merry Christmas to all in advance kabanyumire inkomawo toba onkomawo nomulamwa katukomewo Merry Christmas sabula tugende mukwanda bwele kunjagala nawe oli bulungi emchungwa nyange njiki masawa yonna omulamwa nomna genda masenga kayima katubude mkadeka cream site namusera awo namusera ngova ovenansa na wakiso yes side yeye
abodje basangibwa nga batugamba Merry Christmas bana imbagaliza Christmas enungi mikwano naye okusingira ddala bato banange Christmas gye tugenda mo biba biseera bya bikujjuko endongo zifuuka endongo karaoke afuuka karaoke kwegamba buli kimu kibeera mu Christmas ab'emitima emibi ab'ebikolwa ebi byonna bonna beesunga Christmas kati mukwano gwe muto munnange weebereremu yenjogera y'abavubuka ab'omulembe omutebi essaawa eno katugende mu mulamu ate tulabe bo bagwogerako ki mukwano tovawo What's your name? Musanje Joseph Mulangira. How are you praying? Fine. You're very fine. Yeah. One man. Singo kera kumachano. Step mother wona kuchunyo. Oba na chunya muto wona tukwa okumusibira mukayumba kembwa. Oba emanju jetualise mu toilet. Na musibira yonga jali remere. Tamuamba zango ye, you know. Oyagalaba mbonereze batia. Life imprisonment. Life imprisonment. Mubufunze kalaba. Oba musibe maisa. Maisa. Ono ye mulangira balangira bazibu nnyo. Sandra wama yoge mulamu ogwo kuteesa koto yagala step mother oyo akuchunyiza oba achunyiza mutowo wa muganda oyo na bamukolere bamukomera My name is Tumwebaze Ruth Praise mulamu gwa leero singa mba nsanga mama wange oba step mother wange nga tulugunya muto wange nandiyagadde naye engeri gy'abadde atunogunya muto wange bamukole kyekimu kubanga like okusibira muto wange mutoyi kiba kigenda mumuleetera okubeera ng'ali immoralized asobola okufallinga sick oba n'okufa n'olwekyo oba ndi mututte mu kkomera ne bamusiba oba ne bakola amateeka kyegaragira singa nsanga step mother wange nga tulugunya muganda wange kale sijja mwagaliza musiba naye bamukuba ekibooko kale ne bamukwate bamutulugunyemu naye nga sinya okuwoya bamaama we wati bamaama we babeera bamba batulugunya naye kisinziira tewakale tewa tebamusiba kuba okumusiba kiba kintu kirungi naye bamufunye ekibonerezo nga kigwa mu ekyo kyabakoze Hello, how are you? I'm good, honey. What's your name? Brilliant Alexander. Class? Senior 5 Sciences. Mm-hmm. Mwe banene ba wano? Shalo. Mulamu ogwo step mother atulugunya abaana ndaba nga kyakisiru nnyo okutulugunya omwana wadde si wuna oyina omu ekitiibwa nga ye wali mu kiti ky'engeri gy'omusanzeewo. Kati oba oyina omu ekitiibwa kuba ayinza kuba akusingako otherwise kati okumutulugunya. It is only as a man of God. Mm. I take that as a sin. Nachito Caroline. Class? Senior 5 Arts. Omulamwa. Omulamwa gwaffe singa osanga step mommy nga tulugunya muto wange oba nange nga tulugunya mukolera ki kati nga tuzeeko y'ensonga okukitwala wala mu constitution ya Uganda actually it's bad kyonnaffe tukimanyi ate tusomye kabali wano ate bwe tudda mu by'eddiini it is abolished tekikkirizibwa naye nze nga namusanze nga atulugunya muto wange omwana bw'omutulugunya ng'akyali muto kimukuliramu ng'olina otulugunya abasigadde era naye aba agenda atulugunya abasigadde kyonnaffe tukisuubira kati mu butuufu sijja kusala musango kuba okusala omusango kibi naye mukama ansonyiwe nze nange wembanga nfunye olwo olukisa ne bantwala ne bangamba tumukolere ki obviously nkusabira ekibonerezo ekinene ekisingayo era kino kigenda eri sipiika n'okwata abantu bwe batyo mutuufu bawe ekibasaana sijja sala musango naye nga bwali nti mukulembeze wa Uganda abawe ekisinga kyanaku nti ebikolwa ebyo byeyongedde mu ggwanga lyaffe n'ekisinga obukulu abantu tebalina Katonda kubanga nze kennyini kamwe kwogera nze nakuzibwa step mother wange ekyewuunyisa ne saafuna buzibu naye naye abantu baweddemu Katonda kyovola nti ebikolwa ebyettima byeyongedde n'ekyendowooza ekiyinza okugonjoola ebyo byonna ye kwe kussa mu nkola amateeka agavunaana abazibe emisango eminene egifaananyiriza bwe gityo ate n'ekirala n'abataata abaleeta abakyala abalala okussaayo omutima okuwulirizanga abaana baabwe oluusi ebintu byabagambye ne bateekubira nnyo ku bakyala baabwe abo kubanga oluusi omwana aba nekyayagala okugamba n'otamuwagudde kumuwuliriza omukyala n'akwonoona eri abaana n'obalabanga ababi ku nkumi yonaafuna omukisa ogubatulugunya nga naye tolina kyosobola ga kubanga buli kyakugamba oluza kyekituufu naye n'abazadde naddala abasajja balina abakyala ab'enjawulo bawulirize nnyo abaana bange babagamba oboolyawo banaataasa obuzibu eyo nga nvuddeyo kale katugenda ate mukayimba kale bakayita Christmas nga ka St Francis bali abaana ba primary ab'ebuddo ate tukomewo tokwata ku remote y'omukwano nkomawo enkwagala nnyo Silent
was the night with the bright stars in the sky. The shepherds were tending to their flock when they saw the sign of angels bringing the good news that the Savior Jesus has come. Yes, he's born in a manger in Bethlehem of Judea. Mukwano akaimba bwe katowe kagenze bakaise Christmas nga kaimbira ba St. Francis Buddo omchala Susan Muonge oyono champion mchala abuse motukaze mpaka no gamba chochicho je nanyi nisomeye ya bakuli ya SS kwa ganyo mukwano newe bali kunja gala ubira unokira kasina usta mukwano kwa gala nyinyi dala. Thank you so much for loving me and treasuring me as a person. Okay, katumule muko katono nyo mukwano nange nyweko kurendora amazi ate bwenkomawo na birungi nkyalina bingi nyo mukwano twewerabira tulina ne MDD y'abana bana ba Queen of Matters bajja kulaga koko ku stage ngojeko kusoma bo kiki kyebasinga okukwasaganya bwe tokwata ku limoto mukwano tula kalira esala headgirl netigi nga ekintu bakikuttemu anti ekiddirira kyo okiraba. Chalaba negoza de kutusibwako. Wabuto Hill School na mulonge ya somero ya secondary yoka eriyeguli deli nya mukuyita bulungi ebibuzo tusomesa bulungi era nga tulina buli kimu omuyizi cha yandi etaze